Tunyumirwe. Zubairi family kyerese, ebyamakulu byonna mwe bisibuka. Oh, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo, kifuuse ekiraamo. Abantu balonda abakazi, naye nga bw'atambula naye atambula abantu bamuyisaamu emimwa, naye gwe mwana wattu yenna ayogera ali so proud, akwenyumirizaamu. Sagambiddewo, nakugambye toleeta wano mukazi wo. Oleese omukazi, olese n'abaana. Ate lwaki? Eh, lwaki tebinkwatako? Wano waani? Siri mwana wa wano. Wano waffe, batulekerawo abantu bana. Oleetawo otya omukazi? Ono bamuyita Champion Saf Nantamegwa, representing to the fullest. Kyekiriwo baby, naye kawani ki naye? E Mungu, twaomba uilinde Jumuiya Afrika Mashariki, tuwezeshe kuishi kwa amani, tutimize na malengo yetu. Jumuiya yetu sote tuilinde, tuwajibike, tuimarike. Umoja wetu ni nguzo yetu, idumu jumuiya yetu. Kanzije, nzija. Mwetuli. Eh, mama, omwana wange. Maama, nga nze nzuuyo. Ndabirawa. Ondetedde n'omuzuku. Nsanyuse nnyo okulaba. Nsanyuse nnyo. Nange. Ii, baaba. Ndabirawa. Eh, nga nsanyuse okulaba. Nsanyuse nnyo okubalaba. Mutuulireko awo. Eh. Mwana wange Jane, nakola ki okunkyawa okutuuka ku ssa eryo? Bwe mba nga nina kye nakusobya, mbuulira neetonde ng'omuzadde, mbuulira, tonkisa. Maama, Hmm? tewali. Lwakuba nze munaye ekintamya okujja wano. Onnenya nnyo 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 nnyo. Kyenkoze ne kyesikoze obeera onnenya. Kati ebyo byantama ne ŋŋamba kambeereyo ewange. Ah, Okimanyi nti nze nnyoka akuzaala? Yeah. Kati bwe mba nga nze nnyoka akuzaala, behi, bwe siikunenya, ani anaakunenya? Ah, anti byebyo. Otandise naakatuula, sinnabugumya yadde ekifo w'otandikidde we wakoma. Olinga agamba oba mbeerengayo nneme kujja kulumbagana. Si kyekyo? Mwana wange, nga walaba n'ebizibu, nga walaba n'ebizibu ebyokumukumu, kino kivaawo, kino kijja, kino kivaawo, kino kijja. Maama, Wangi. ani alina ebizibu? Toyina bizibu? Nze nina ebizibu? Mhm. Bw'oba ondaba nfaanana alina ebizibu. Eh. Nedda, tewafiirwa bbaawo kali asuubula? Maama, tunaabeera ku olwo buli ssaawa, era yalifudde ne bwe yandibangadde emyaka 100, era yalituuse n'afa. Teyandifudde, yandibadde awo. Eh? Maama, n'ekirala, Eh. past is past, never come back. Wangi. Oli yafa, tumwesonyiwe, tubyerabire, tonzijjukiza nnaku. Kale ekyo nga kikyali awo, mwana wange, nga walaba ne Dayana, nga walaba okufiirwa Dayana, mwana wange, nga walaba n'omuzzukulu wange Dayana eyali avuddemu, Dayana eyali atuuse weeyeyagalisa. Diana yali atuuse we yeesiimisiza omwana ate omuzzukulu wange n'afa bw'atyo nga walaba. Maama! Lwaki okuba omwana wange ebisiraani? Wangi? Ani yagamba Diana yafa? Aa, bw'aba yafa lwaki tewajja kuziika? N'ekirala mbuulira baamuziika wa? Gwe gy'omanyi ontwaleyo kuba nze simanyiyo. Jane, kigambo okufa si kyakuzannya. Tozannyisa okufa, okufa kintu kinene. Kale bw'abanga Diana teyafa ali ludda mwe wange, lwaki munnammwe temuzze naye? Wamma jjajja, owaniikiriza ki obukono? Ogenda kwogera ki? Ogenda kwogera ki ky'omanyi? Ky'ova nze kantu gwe saagala kutambula naawe wantama, wantama. Ogenda kwogera ki? Kimugambe kale. Luno olumu olwakusongola olwo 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 olwo. Yii! Gwe wamunzalira. Byogere obimaleyo. Lindako, omwana atuga otulugunya otyo, wandikubyemu nze amubuuzizza. Nze mubuuzizza. Maama, bagamba eŋŋoma ennene weeri. Siraba ate lwaki olumbagana akatono okubuuza nga nze kamuzaala wendi wano nkunnyonnyola ate obuuza. Obuuza ki kyagenda okugamba nze kyesimanyi? Bw'aba gy'ali ali ludda wa? Ekyo kye wandisookeddeko n'ombuuza ali ludda wa? Okiwulira? Maama, naawe ogenda ate ne weewusa. Gwe atamanyi nti gino emirimu egyajja egy'Abawalabu. Simanyi Dubai, Nomaani, Qatar. Diana yagenda kukola. Ekituufu ali mu nsi ki? Mu Bawalabu. Mu Bawalabu ebweru. Gy'ali akola mirimu ki? Okiwulira? Naye nno n'ekirala simanyi oba anadda. Ekyo kyo simanyi. Naye era nga bw'omanyi munange mbuusabuusa nti oba anadda. Kubanga Diana maama mwemakuze ekiteetaagisa. Ate bali abantu tebeetaaga beemakulirako. Kati ate Diana nga bw'omumanyi obwenzi. Oli omwana mwenzi. Tayawula nange. Otyo? Tetwawukana. Obwenzi kalabika kava ku lubaya obanze mwenzi oba naawe. Ate obwenzi abakazi basinga, abaana basinga kufaanana abakazi. Kati ndabika nafaanana ggwe naye n'afaanana nge. Wagenda otuwereba otusiiga. Okiwulira? Nedda. Obwenzi omwana n'atambula nabwo. Kyakola kino kini kiri kiri ebintu bye byebyo. Talina mpisa, talina magezi, mwenzi muzibu, tayisa. Eba mpale oba sikaati ebyo. Naye omwana atuleka kumwogerera otyo. Yazza musango ki? Diana kirabika tomwagala bwagazi. Maama nayogera birungi byerere. Nazzeko mukolo. Ebigambo nnyoko byayogedde obyogerako ki? Jjajja kati nze nkugambe ki? Nze ebintu bya maama byansobera. Maama twali mu kukwatagana. Bwe tutyo bwe tubeera mu kusika muguwa, azze eri nzize eno, azze eri nzize eno. Nze ebintu bya maama byansobera. Asiiba nvuma, asiiba nnangira, anneegaana mbu si yanzaala, ate olugira mbu simanya yanzaala mbu Filipayini, mbu simanya yanzaala mbu China bwali bukola nguudo, simanya. Bannaye ebintu bya maama nze jjajja sibyagala era sibyagalira ddala. Kaakati gwe ebyo bikwatirako wa? Bw'aba yakuzaala mba China, bw'aba yakuzaala mba Filipino, bikwatirako wa gwe ng'omwana? Yamanyi. Jjajja, maama oyo gw'olaba yaplaningako n'okuntwala ebweru, yakisalawokko bw'antwala eyo mu mawanga g'ebweru mbeere eyo olw'okuba muwakanya by'akola. Ne nkwata paasipooti ne ngisuula mu ttooyi. Maama oyo gw'olaba avuma ab'ekika, abalangira obwavu, abalangira obukopi, abalangira okulya ennyo, n'atuuka n'okusuna sezaala w'emimwa. Jjajja tewali wa kika kya ndiga alinnya mu maka wali. Abalengerera eri ku geeti n'abatwala misinde. Kati kambuuze, ebya Diana biri bitya? Jjajja, jjajja, oli gw'oyita muwalawo. Nze nga mmuyita maama wange. Gw'oba obibuuza, yaba abikugamba. Naye nze jjajja sibimanyi, siyinza naku, sibimanyi nakubimanya, sibiwuliranga nako jjajja. Sirina kye mbyogerako jjajja. Je, njagala ombuulire ab'ekika ky'abalo obayisa otya? Ab'ekika kya bbaawo obayisa otya? Njagala ombuulire nga totamattama ate nga teweebuzaabuza. Mbuulire obayisa otya? Naye kaana gwe wantamwa mu luno olumu olwakusongola n'olugambo. Gwe tosirikako. Jjajjaawo omugambye ki? Omugambye ki? Mbulira. Jjajja! Va ku mwana. Omwana okuba waaki? Ani agwe nti yabiŋŋambye? Jane, olimpa ddi ekitiibwa? Kuyisaayisa mu bantu maaso. Okimanyi nti nze nnyoko akuzaala? N'okuba omwana nga wendi. Olintegeera ddi nti nze nnyoko era olimpa ddi ekitiibwa? Bw'otyo bw'oyisa omuntu omukulu. Va ku mwana. Mwesonyiire ddala. Omwagaza ki? Kati okuba waaki akoze eki? Lugambo. Lugambo. Mwolwo olumwa lw'ekasongo. Kati oba oyogedde ebyange, kati nange kanjogere ebibyo. Tulabe bw'otaswale. Maama, kano akaana k'olaba kakafulu mu kuggyamu embuto. Embuto ze kaggyemu tobala. Kaagadde buli mulenzi, buli kika kya mulenzi gwe ky'omanyi nti kika kya mulenzi. Olaba katuuka n'abasajja abange okusanga nga kakukuta nabo mu busonda mu busonda. Akalinga akatamanyi nti baba maama waako. Maama kano k'olaba kafuka ku buliri. Ku buliri n'okasanga nga keebase mu kitaba katuutidde omwo. Obusiru bwe kalina ekiro tekaagala fuluma bweru. Ne bwe kaba kaagala genda mmanju kajjayo poti mwe kagenda. Kano k'olaba akatalina magezi. Kalabwe bwe katunula konna kaswadde. Wo oswadde mbyogedde makongolo oswadde nnyo tolina magezi wo kimakongolo. Kale ba omukazi omukulu gw'okola otya? Gw'okola ebyo ku mwana wo? Kati maama nkoze ekyo. Omwana w'emikola ebyo ebyamakongolo. Naye gwe olibaamu ddi amagezi? Maama nnina. Jane olitegeera ddi? Ntegeera. Woddidde ku mwana wo n'omuvuma n'omutandika okumukongoola ebyo eby'ekisiru. Ye jjajja ate ne byayogedde bituufu abikubuulira eddala abajjamu embuto ewaka abamanyi abakugambe. Si gw'oggyamu embuto? Kalabe olowooza singa oli bw'otyo wenna olinga embwa egyemu olubuto kalinga oluguwa. Naye oba kano akaana nze nkazaala nze nze nkuzaala. Muveeko! Muveeko! Maama oba akaana nakenda wa simanyi. Akaana simanyi. Tekalina makulu kano k'olaba oba kafaanana kika. Va ku mwana toddamu mukuba. Gwajjamu embuto. Konna kalabe kasotose kalinga olulimi lw'embwa, embwa egyemu olubuto. Kalina Naye omwana gw'okuba otyo. Kalina musotoka. Ako k'olaba maama sijja kulimba. Kirabika sinze nakazaala. Balabika bakampa mu ddwaliro ne bakambwetekako ne ntwala akasiraani ne ntwala ebizibu. Maama nina ebizibu kwako akaana gwe tukolagana. Naye akaana tekaagala kuteesa nange kali awo. Wantaba nze ggwe. Era lumu nja kukwettira nze kwennyini kennyini kennyini gwe nsiruwalira ako. Ate gwe maama tobiyingiramu. Kale bbaawo omwana muveeko. Oyambuse. Gira ddala eno waggulu ojja kulaba ekikubo ekiweta ku mukono ogwa ddyo oyimirire. Nsituse kanyangu kanyangu. Mwana wa mwana wange kambuuze mubeerawo mutya era ani abayamba? Jjajja, jjajja ebizibu bingi. Jjajja ebizibu bingi okuva muzeeyi lwe yafa. Ate oba bingi byasukka obungi. Bwe bityo bwe biba. Omuntu bw'aviibwako omuzadde akula, nammwe mukuze. Jjajja tetulina we tusula. Obwo bwo obwenzi bwasukka obungi awaka jjajja. Maama oyo kennyini yatugamba mbu tufune abasajja abakulu batuwe ssente. Buli lunaku mufune abasajja abakulu babawe ssente, mufune ebisajja ebikulu bibawe ssente. Nga nnyamwe yabagamba ebyo? Oyo ye Sharon jjajja embuto ze yaakajjamu ezo zo sibala. Ate Sophie obubbi bwafuuka obubbi. Abba buli kantu awaka, buli kalabyeko. Okumanya bwamusukka obubbi. Ne mubaneiba agenda n'abbayo. Jjajja Sophie ne bw'ajja wano mwegendereze kubanga n'eyo TV asobola ogikusitulako n'agitwala. Jjajja buli kantu akabi kali waka, buli muze omubi. Nga lwaki tojja n'oŋŋamba? Ebyo byonna biri wammwe? Abadde mu kkomera, kale baamukwata ne bamuta. Kati bwe baamuta ne bamuwa bondi ng'alina okuddayo okweripootinga. Teyaddayo. Kati poliisi esiiba waka ng'emunoonya, buli lunaku etulinnyirira, tuli mu dduka dduka, deeno ddeeri, kati twadduseeyo. Yafunye omusajja eyo gye yafumbiddwa gye tubeera kati. Kale wulira obuswavu obwo. Nga poliisi emunoonyezaaki? Yakola ki ekyamusibya? Jjajja. Jjajja. Wangi. Jjajja. Wangi. Jjajja ebyo ojja kubibuuza maama. Ndaba muwalawo. Jjajja ndeka tondeetera bizibu. Olabye kyankoze wano. Jjajja ndeka. Jjajja ndeka tondeetera buzibu. Ojja bimwebuuliza abikugambe. Okay. Oh my God. Nange. I missed you. Nange nsanze okusanga. Oh. Yes. How is it here? It's fine. Okay. Yeah. How is it? Yeah. Nagayi kankubemu buno. Wefe. Nje nkulabeko then malenzi. Yes. Ojja kulimba onyumye. Okay. Thank you. Thank you. Yeah. Kati ekiriwo. Ogenda kulaba nazaalawo. Leka naawe. Naye ani onyumirwa nnyo ebintu by'olwali wallahi. Sisi tebalimanyi nze kulabako katono malinzireyo. Era kyova olaba nze nga olina okuyingira. Owaka? Ogenda kulaba mama. Leka naawe ojjawo ebintu by'ekisaazi. Kati sooka olabe nga bwefaanana. Fitting. Gino emisokoto. Leka naawe. Kimala. Kimala byebiriko. Nedda honey. Byebiriko. Olaba, nze kankubulireko ekintu kino. Manye ebintu ebimu tetubyogera nnyo. Nze ndi musajja muganda. Ate omulangira. Babeera n'okubona abalangira aba bulijjo. Omulangira super okuviira ddala mu lulyo lwa Ssekabaka Kibi Kaganda. Ti muzzukulu wa Muzanyirizi yakoze ekyo. Sha afazaali bali abalala babikole. Naye nedda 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 nedda. Sisobola sisobolera ddala. Teweewozaako oli maama wa .com. Leka naawe wadde wa .com naye at least kyetaaga ng'otaddeko omutega nswera n'onyumamu. Olukuki maama naye ayambala empale. Wangi? Nga bamusanga azeetwaddemu ogamasi. Omanyi honey, nze ennaku zino nakikulekera gw'ovuga kasita osalawo. Gw'omanyi. Mbutuufu bwe tuswala. Kati oyimba kano akayimba. Twala tugende avu bwetyo bweba. Awo. Tugende. Bwe tuswala. Omanyi. Kyangu mamye ajja kusimba. Byonna nze byonna mbikwasizza.